Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwabali kubera nga mchia atuwa yonaje musinzi lukubada nga mutuwa atulineshe chiinji Kasim. Gwe tugenda maso na kubanga tutangula na ye. Atuwa mazo kutulaga. Ebintu bisatu gwe tubikola. Allah nga atuyamba. Nga tuwelezo gula mkuduni ya kuno. Na tukole ebisatu. Allah nga atuyamba na atusutuwa madala. Shie tubade tuliku nsonga. Eya bantu. Bamaski. Bamaski. Tulaba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bamaro kutumwa bamuyiganya nye Makka bamuyiganya badukira wa bamuhajiruna abasenguka abasooka badukira wa Madina Ethiopia Abyssinia Ethiopia tujiita Habasha bamudukira Ethiopia kabaka wa yali mukristayo. Mhm. Bamuyita Hiraqil. Naam. Mhm. Bano abakuraisha abali bayiganya tebakoma kwekyo era nayo ne basindikira yo babaze babasanjage. Mutukomeze wa abantu bafa. Naye ono nakunganya abantu nabayita kabaka. Nababuza. Naam, ebintu byababuza. Kunabyo yo mwali munti abanafu mu bantu abavu be bamugoberera oba bagaga be bakola ki? Bamugoberera. Ya ba ya nukula bati anti abavu bebakola ki bali yao tibategegeka kabako ya muddamu atya kadhalika atibaul anbiya kadhalika atibau anbiya bana abagobira nabbi babira bachi babira bwe batyo bebo bebo batela kupaba naku kati kitegeza anti nam era abakuraish yala yanukule kwa abakuraish abagagga baga nti ngo yagala tuyingira obusiraamu eddiini yo eyo eddiini eyo erimu abantu bano baddu abo begobeeko Katonda namugamba atya wala tuturidi ladina yaduuna tubagoba nam era seeka ffe bwe tumala okufuna emikwano gy'abagagga bano tuleka bulese era omugagga ayinza okuga nti nze mwasobera kyekyo kinnemye okuyita otambula n'abantu batategeerekeka abagagga batona abamanyi abaavu ngaba bayina kono omukwalo ate wano mu Uganda kya yunonese ne wakola emikolo baga nti bali mu ki bali mu grade grade zaabwe grade eyo tekola ki ogenda okulaba nga Sheikh Kasim nga tazze Sheikh Kasim mulamba n'ataba wano na ne baga nti oli yayise ki yayise bakinywibe yayise bakonteki bakinywibe Sheikh kye yune namuuliriza nga ali kumukedde wano manyi nji bako byonna byo musomesa sebo naye maaso Mungu akirize ya Rabbi era abatukuumira ababukedde amina ya Rabbi abawangaze namwe abawo obulungi amina ya Rabbi naye yagamba Sheikh Shayune nti omuntu akola embaga n'agabula abagagga ebintu byagabula agatebayina tebabiina kwoki bayina kibakwata tebabiyetaaga mukoko yabakola ki yabatamadda buli kimu na evundide mu fridge noleka ababu abali kusabira alia na ganti alhamdulillah ngeduwo laba ntifa kumutima eduwefa kuchi kumutima byali bigamba byani bya imam bya imam cheyune kati omugagga olusotu kawali nabuzo yani mugambe siriwo naye bwaba mwavu bwaba mugagga munne aa ya yangu wana kwangwa gamba mpulenge dawo jangu omwavu atesa atesa kati nabia gai wa hubbal masakin ompo okwagala ki okwagala abaana okwagala abaana kwa baba nagamba nti wa antatuba alayya kikulu nnyo okkiriza okwenenya kwange kuba buli muntu yenna ne Bible yaga teri kiri wansi wanju bakitakola ki fe nabi wa fenatu gamba atya innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum hadithu Abu Dharr rawahu Muslim mube bitabo mukaga yike ya jogera Muslim mukole ensobi ekiro ne misana buli muntu akole ensobi naam walu wana abantu abemanyi mu Uganda muno mwewunyisa sate si mu Uganda mukola yabantu walu ekinyu kya abantu abemanyi be bajjuvu bemanyi be bamanyi bamanyi bagabo tetu basoma akabo bakendevu yani atali mukendevu yewali al kamalu liman obujuvu bwani wa Allah wa Allah muso bya kiro ne misana wa ana aghfiru dhunuba jamia nsonywe bibi byonna mukole ekintu kimu kyokka fastaghfiruni munegayiri okubasonywa aghfiru lakum jakola ki jabasonywa wa kullu bani adam
khata abana adam bonna bagwa bonna basobya wa khairul khata'in at-tawwab musobyo mutufi adiseyo dha'ifun sanadan sahihun matina akukanka mukanka kone mpo kwagala abachi okwagala abanaku okirizo okwenenya bwange nam na amaliriza na kino wa idha aradta bi ibadika fitna nam fatawaffani ghayra maftun bobo yagala okugezesa abaddubo wakatonda agezesa ahasiba nnasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allah fala ya'lamanna allah alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin abantu basubira bajja kola ki banakola birungi byoka baga amantu tuli basiramu ngate bagezeseddwa katunda kugezesa ayu nas ashaddu bala hadisi weli ntofu bantu chikatonda basinga okugezesa al-anbiya bannabi katonda febi gezo bya bannabi tetubisobola atena okugezesera yagesa abatanu basinga okwagala atena yateka kere bizibu ebinene abatanu byalonda bali mu aya jinsomere wa idha akhadna minan nabiyina mithaqahum aba batanu katonda yakola nabo endagaano nam abasinga obukulu bannabi n'abamenya waminka twakola endagaano nawe yasokera kuye kubanga yechi wa min nuh ne nuh nuh ye nuwa wa ibrahim oyo muita mtia ya jawabakiri abraham oba abraham wa musa oyo asigala yo musa yeta chimpa. Oba moses wa isa oyo muita mtia yesu kristo wa akhadna minhum mithaqan ghalidha twakola na benda gano njite ntia enywevu enyo ne ne chikamchenja gadde nga nzito nyo bako kusomesa abantu tauhid kugumira bigezo nebirala bingi nnyo kati abo katonda fe bigezo ebyabo tetubisobola naye thumma salihuna abarongo kunabo katonda akola ki abagezesa thumma al-amthal fal amthal abasinga hapo eddini nabo katonda abagezesa fal amthal arabedda obusiramu obuliko katonda muwagala oba tonanywera oleriza nabibo yamaliriza fa in kana fi dinihi salaba omuntu eddini webe banywefu nganti bebasi bamakoma makomera mugume okugezesebwa abanywezi ya rabbi ateje bali ebuzira batula bokuba program ino bagira banywe na ugezesebwa era kiraga nti eddini yamwe Allah abagala nywevu nam na abalala Allah abagala kwa fetani natugezesa tomanya kigezo inzo nabatiddwa no kugezwa omuntu okutira omuntu omwami nam no sigalango lina mwandu kigezo awo chaino okumanya manya katonda yagamba nti nebige amanya katonda yatubira kose yatwagala na tubira kona wao agenda kuito kola ki okutugezesa kati omuchalo oyo gobatiddwa omwami ya manya katonda yagamba ajabagezesa mukubatu alaka abantu abasinga kola okwaga aya nayo eri wala na bluwanahum tugenda bagezesa bishayin auto yagamba bishay naam abula bishay tujja bakombya aka kantu katono minalju waruka tunda bagezesa ninja tebaina kibalia wal khauf ne mubera kubunkeke nakuzino fabaina abana abo bwala buli rwafuluma bwati khauf yajja naam lekecho khauf tumanyi tunaliachi fena tujude khauf wala na bluwana bishay min al khauf wal ju wa naqsi min al amwali katondo kendeza sente nezigana wal amwal wa naqsi min al amwali wa thamarati wal anfus nam katondo kendeza bibala nabantu bafe ne wabashiri swabirin wabashiri swabirin sanyu saba gumikiriza norwecho katonda agezesha okusinzira ku dini kulevo yu sheikh yahya munywere mukadde wange Ismail Karule munywere mukadde wange Yahya Sheikh Kamoga Kamoga banywere Murtadha banywere nabalala banji olusa bamba sibwanga tebayina nachi yo kadali ya Allah ngatibayina nachi meka tunda agezi saba ntukusinzira kuchi ulepo kudini ya edini we banywevu ne bala yeyongera awejira yeyongera nayaga manti katonda ageze so muntu nam bwagumikiriza natagamba laula kadha singa tekyabadde kino banaye mukole kino natawanjagira bitonde naye yekwata katonda nze manyo omuntu omwe yekwata katonda wane Uganda
ere komera na alivamu bali bamusalide gwa kalab Allahu akbar namusasiriye yo no yali faduru yali gondi gwe bate yali ku mulembe gwa amini bali ku mulembe gwa amini nasuru nasuru wali awo nasuru twagenda mu komera naga anti wallahi tebajja kututta katonda jali Allah ne runa kulwatu kane bakola chi jali bamuta mungu amusasiriye oy kwe kwesigamirani Allah jalla jalla ebitonde no bireka binafu ebitonde binafu Naam wabashiri swabirin wagolire tisanyeri abakolachi kati mbigezo bwo yagadde okugezesa abaddo bo nze nzija mu nsinga tukoze eki kubege bigezo bya Katonda bwabat yeke nyini takuyambye tosobola kolachi tosobola chifa kati ekigeze eki singa waluwe bine biri musurati wa mifinatil mahya wal e wal mamati ebyo mulamu ne mukufa eyo gye biri Mubulamu Katonda na kutaka abantu sente nezigana na ebizibu tebikola ki tebigwa mu nyumba yo naam ebifitina tul mahya mamat ngogendo okufa awate sitani we kwagalire nnyo chetu vewana katukoma egamba wassalamu ala al mursali walhanja gala nsaba Allah tabaraka wa taala asuse mange amina ya rabbi obulwadde bwa munyigiriza mu lweggulu Hajjat Mariamu nagujja ate nawe kityo kitatange Hajji Abdallah Serujje Bugerere nsaba Allah nawe akususe ne nsabira Allah atuwe obulamu obulungi abeere nti abasiraamu abawe embeera ennungi ne bannayuganda bonna abawe embeera ennungi Allah agonze emitima gy'abatukulembera babeerenga batwanguyiza wasalamu ala mushalin walhamdulillahi rabbil alamin tuyanze geshe kasimu kingi kwato watambuze kya lunaku no lwalero atemba kubukede tv 1 yenze mpaji farid kwa mnange ngwana amuza ivan abwe tubutambuze nte katika lwalero mwe bali kuberanga mutwa